Yes, school proud gen media omukulu General Museveni nga tannatuuka mu mbeera jalimu essaawa zino yasooka kubaako simu gye yakuba eyali eyebilagiro ebikakali. Essimu eno yagikubira ate omukyala Anita among kw'otadde n'omukulu akulira akakiiko ka SEC amanyiddwa nga mukula, era ng'ate n'essimu eno yagenda mu maaso n'akubira n'omukulu mutabani we Muhoozi zikene Lugaba, era okusinziira ku gulire erya grapevine ebizuuse biraga nti musimu eno General Museveni yali alabula omukulu ate mwatu abakulu ab'enjawulo nga bawoninga ate ku kisinde ekya mutabani we ekimanyiddwa nga MK Project. Museveni yavaayo ku simu eyo n'abagamba nti ekituufu kiri nti MK Project etuyambidde ddala ng'ate omukulu mbu ng'atalaga eggwanga abadde ayamba gavumenti nti ndowooza obulira erambu mu kumuyamba ne bagamba nti MK Project eyo naye eyina ensobi ezigirimu nti abantu bonna abeetoolodde mutabani wange bonga bo balina ebyabwe bye beeyagaliza so si nti baagala okumuyamba, era nga kyekyo lwaki Museveni yagitaddeko envumbo tayagala ate mutu yadde mu ttambula kujjako nga Muhoozi ate mutu akyusizza abantu be abamwetoolodde. Endowooza owulira ze zimu ge gamu ku mateeka ge yali awa ba sipiika n'abantu ab'enjawulo mu ssimu ey'enkakali gye yakuba. Naye nga yasinga gikuba nga erimu okulabula Muhoozi, era n'agamba nti mwakkiriza Muhoozi agolokoke era kati abalemeredde, kati ye nga ye yagenda okuba nga amukwasaganya. Bino yabyogera tannagenda ku ndiri omukulu tibwabula essaawa zino wapokyera, era nga n'abamu bagamba ali mu ICU wagiyite intensive care unit oba akasenge k'abayi. Progen Media Updates kumukutu.